ndese wano olwaleero nzize mu makago wa president okusika na president Museveni era njagala nabalage state house ndowooza mugiraba ekindese wano kwe kugamba president nti ekintu akimpeemu ne bizinaba ennaku ssatu. It is the final channel, Be in the Know. Basajja mivule, bajo, bucha manje, nifafuru figa, kusasira, bebe kuru. Baram, onako rwalero babaddeko mu state house. Ifana nyindoza mubira babaddeko mu state house. Ngabaina ensonge, ngeri bano je bali ba presidential advisors, kusonge zimu. Babaddeyo, tunategera kidala kya debo ogerako. Naye nga babaddeyo ndowooza kati musobola okukitegeera nti musatawusi wo gendayo mpulira mbu vayoko n'ekibaasa tubadde tukyali awo nga twebuuza ki ekigenda maaso basajja mivule n'akola akatambi kano ng'alaga nti agenze kusaba bwa pulezidenti wiiki ssatu asobole okugolola Bobi Wine ettumba era ndowooza ka vidiyo kaako okalaba kindesi wano olwaleero nzize mu makago wa pulezidenti okusiika na pulezidenti Museveni era njagala nabalage state house ndowooza mugiraba ekindese wano kwe kugamba president nti ekintu akimpeemu ne bizinaba ennaku ssatu okyegera malo okuteeka Bobi Wine walina okubeera effujjo lya Bobi Wine okusaddaaka abantu okutisa abaana baffe emizimu gye ne gibanywamu omusaayi nzize kugamba president ekintu akimpeemu malo okukwata Bobi Wine n'abayaaye be tuluke tugende mu kalulu kubanga obuyinza mbulina ate mbusobola okyegera njagala kufugaza loop amagye gano ge yalese okuva e Somalia njagala mbeere nga nze nga komandinga Kampala malo mutekamu emirembe na buli kibuga tuleke tuyingira akalulu Bobi Wine ngenda muteka walina okubeera lwe mujja okutegeera abasajja mivule nti nagiri neggwanga nkifugako ekitundu ebyo nga bikyali awo nga meeting eyo tenaggwa amawulire amala ne gatambula wano ku social media nga galaga mbuno waliwo lisiti efulumye nga project bajinse proposed project for Muzei Gwachimala project budget yeyo elimu bilioni 5 ngeyo Gwachimala project mujukira tubonga nawe yali mwa abayimbi abenja wulo ne Gwachimala project weri waneno abayimbi bebano kulabikideko Gravity Omutuju kulabikideko Spice Diana Kathe Kusasira Dax Katero Madoxi Henry Tigan Mubiru Simati, Hassan Induga, Njuba Jamiru, Jamie Karicha, King Michael, Lady Tinatine, Lady Maria Moyo, Ziza Bafana, Stabua Natolo, Stesha Mayanja, Freddy Sebale, JBV Kwaso, Aneo Mulalawa Manyikidua, Wesidabio Waneno. Helena Nanjego, haba imbi banji listo gena kuboji laba. Ngabuli omu wa kukulita novu kadembu, asatu asatu okubera kuluyi mboro. Muzei Gwachimala project. Ebyambu naenga social media bwetyo webadde. Tubadde tukyali awo. Gravity Omutuju naye naleta akayimba ke katika yakakafulumya akayimba ako temwekalakasa. Abantu tebakama alindako. Bali bali eri budget efuluma. Olonchi nga temwekalakasa. Ebido bisinga bitande mu biyimbo olwo nabagambe bali esomwe. Baba kumwa ulamu kwa agenda kulonda mwagi dalonde na imu mirembe ngeira mwagi mwazi babi imbaku mwagi ya imba na gamba Bobi Wine ya imba na gamba kulonda kumire kwa mirembe kutenge ya so mwagi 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 mwiku kukose kulonda kumire kwa mirembe kukume mirembe kukumo kutu kulamu kwa hiyo Uganda nene Uganda nga yu nene nyono tusi ingafi a single graduate, a single president Museveni, a single Bobi Wine, a single Mulimutu of Rango Mulim. One and a single Bavao, a single Sigalao. Nancy, a single winner of Sigalao, the Mukasena Gaga Mukazena, Nayoch, a Guadi. Thank you. Nayoch, a Bukayo Mutu, Namay, a Motokayo Mutu. So kati tumulamo kwa mbili kuli politiko kwa kusa kuchinkicho na chyo na mbuna niku saigeni wa saigeni gaba mbuladi wa mikoja ekili kubende ekili kukuma mtu kulabu kwanze kwa nganyanzi njia gala kwa mbili kwa kula nyamba mbikala za Uganda chengeja abani wafuna mwendo oza ya peace for all for peace ne wakama Gravity tetu manyi
ebintu bya badayimbako byebyo kale ebimu kubyo nti buli wekalakasa omuntu wa bulijjo business yo yononeka bintu bya mwononera abantu byebyo in case waliwo abakoze fujjo na adamu nawo kimanya timukwekalakasa muno muyingiramu n'abantu abemitima emibi kata badali nokunyakula akasimu kukubo wadedeli kwekalakasa walaba abekalakasiza ayingirira awo songa bagamba abekalakasa babadde banyakula obusimu oba omubbi yabadde ategese okubba ekiro ndowooza afunirawo opportunity n'ayingira mu bantu abeekalakaasa ku nsonga entuufu. Constitution ewa bannayuganda eddembe okwekalakaasa mu ngeri eri organized era osobola n'okuwandiikira poliisi n'ogigamba olunaku olwaleero njagala kwekalakaasa. Poliisi n'ekuwa obukuumi ne weekalakaasa naye ekizibu ekiriwo nti abantu bano ab'emitima emibi bayingira mu kwekalakaasa kw'abantu then ne bifuuka bya violence ne bifuuka violent. Ndowooza okwekalakaasa bikubeerera okubi nga kulemeddwa okontrolingibwa naye kankwe gravity owulire ndowooza yo. Njagala eggwanga lyange oba nina eddoboozi lyange nga nayimba ennyimba batujooza ennyo n'ennyimba ennyimba akalulu n'ennyimba mmane muno nyemmane n'ennyimba wiina kati mumbeera ng'eno lwakisimba kintu nga kino kyenayimbye tetwekalakaasa ntegeera ng'oba onyiize onyiize lwa nyigidde bunyumba ewuwo nsonga tekufulumya ewebakira omuntu ono omuntu wa neiba tegera bwoba onyize emubiwo lwaki ate omukyala maama ali eyo omulemesa okukola nogenda noleta ebipira nobiteekaku omulyango getafuluma tegeera kati mu mbeera ng'eyo nsaba abavubuka bannange bayimbi bannange omuntu yenna alina asobola okwegatta ku kampeyini eno gyetandise olunaku lwaleero ajje tugyegatteko ng'alaba kyendiko kituufu bwolaba si kituufu oli waddembe okulowooza endowooza endala gyoyagalamu nokola ekintu pasi eno si foosi sikukaka muntu yenna yenna okino kikole lwampaka gwe n'osalawo naye lino ddembe okulaba nga amuntu oyagaliza eggwanga okunegattako nga bano boolaba wano njegasobola ekikubo ekirisayo n'abalala ne ba adisi abalala batasobodde kujja wano naye nga mbadde njogereganya nabo ku masimu kubalaulaba nti tuli mabega wa kintu kyo era mugenda kulaba ennyimba nyingi olutali lumu mugenda laba activations nyingi mugenda laba ngenda tambula uganda yenna nantuuka mubavubuka ab'enjawulo nenjesi wantuusa obubaka bwe ekigenda kukoma wano ate ekikoma kulonda kino ekintu si kya kampeyini mutugende tulonde bwetumala olonda nzire kulyana aa uganda ekyaliwo nkyaliwo ekigenda kivuga mpaka nebyo bigambo byange. Q&A session omuntu yenna nga alina ekibuuzo osobola okukimugula direct omuntu yenna nga alina ekibuuzo eri alinayo kibuuzo questions banamawulire akalamu sebo gravity bamusinza nza mpita akalamu kwa radio sebo nkirize ne kibuuzo yabeko kyayogera ng'omu ku bayimbi ayagambye gravity mu mabega n'abalala bali wano bakyayogera amani agange bafuna shidi stayiro emista kampala kati kunsonga ya gravity omutujju eyokwekalakaasa omanyi buli munayuganda yenayenna buli muntu alina omuntu gwawagira kati nze nina omuntu wange gwempagira nazo wabula ate naawe olina omuntu gwogwawagira wabula nze mba ngoberera ekyo omuntu omuntu alina okuva n'eddembe ngu ekintu ekyokalakaasa nzikibaye nagane kibistaki nze jekaso ekikulu ambasada nasana site era nga kyensaba okwekyenkuza baganda bange munamona okuyima road yonna kuba nasana bali bwenyiri ekibuga kyeku mbasaba baganda bange munamwena abandaba ate nga mbasaba mu bantu nimuotakasa tugereke era obulamba buno buvuddeyo mubuwulirize nyo tubugoberere tubere ku mulamwa buli omu wadde mulonda kyayagala naye tulinekwonoona ddembe ly'abantu tulinekwonoona bintu by'abantu
sigale na toya galiza solo genda maso yaman basaba ni kero ku mulamba bakanda makenda nanga ndanga ne baza grab ku konga yize chi chi cha kabi chija tu mazako kuta kuya ku angale ngula mu business ah akala mbu sema zanta akala mbali ni sima ichi chore sente kuda ngula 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 Peace for all. Ya facilitating ngaba na mwibali kuzegera kino changi nganza mze ya uuze za ngambo wachi ngawe inje vitu evidala ni kula ni vitu evidala ni bako na matuwe mbusa mbengi ndara wachi sile mbula mafuruka habari mkufida mbufu yungu kwa manji mafili duwe mulamu manji mafili duwe mitu mjamu manji mafili duwe mbengu ade mkufire mbili mbafili za naba kuzegera kino cha mafuruka mafuruka ngaba mafuruka kwanza sija tegelela mtu wa miaka 5 mpaka 7 na Yesu mola okutegelela omufuka miaka anakunda wansi kusegera soka kino kya ukana mukweli ya abantu abalambo bayizo kwa gaina abaliye mabika wali baba facilitate ndokola ibakola galo message je bayisa ateje bakwesi kutegelela no message yange ri straight langa mwingira ba namba ya mtu ile ni mflaga za Uganda Uganda, they go for a guy to be now, go to be now. Give you what you want to do. Muzei Gwachimara Project tugenda kuba tujinonyezaako tukakasize ddala bwe kityo bwe kiri oba byapalapase wano ku social media naye nga mpapule zitambula. It is the final channel of Be in the Know, nyongera okujjukiza nti beera n'ovunaanyizibwa, kuuma obuntu bulamu, wewe kitiibwa, okulonda tekukomanga 14 even after 14th wajja kubaayo okulonda okulala mu Uganda, so ntegeeza kikuume eddembe, kuuma akaluluko. Nagamba yiwawo omubiri naye toguyiwaawo nnyo. Okuyiwaawo omubiri ntegeeza ki? Beera ng'omuntu ogw'owagira osobola omuwa akalulu mulonde era okakuume kaleme kubbibwa akalulu ako. Yeekwe kuyiwaawo omubiri. Ebisigadde byonna mulindirire akakiiko by'okulonda nga kalangiridde mumanye oba omuntu gwe mwalonze yawangudde oba bamuwangudde. Then mulabe ekiddako. It is the final channel Be in the Know. Sigala nkugamba Uganda fena tujagala. Ida nawe jagale. Okolewe benyini ebitaswaza Uganda. It is the final channel Be in the Know. I'm out.